Ekyo nedda. Temujjako basajja buvunaanyizibwa, mubaleke basasule ebyawaka. Akasente ka akekikyala kagende kagula emirawo, osipiti, okyuse amasuuka, ruumu y'abagenyi, ogende mu IKEA ogule bukabada nga oteka mu ruumu y'abagenyi. That's what people do with their money. Sente z'abasajja zikole ebinene, eh? Ne muli awo omu abanoonya ssente, mwagala kuba ladies and gentlemen. Gwe agenda okunoonya ssente, kamaama, ozireeta oziwa omusajja, omusajja naye azigabe, zikulume zikulume. Nze sente yange yajojo tennuma. Sirina sente yange, njigulamu engoye, njigulamu akisha, ebyokukola biweddeyo, musaaga. Eh? Sha nyagala genda gula sepiti, ngenda gula sepiti empya for my birthday. Nsiiba njiyitako zele kruso yafulumiza esepiti empya, lwempitawo njiraba, naye nga ngenda kuleta mwami Taylor mulage sepiti. Birthday yange eyo nyagala sepiti eyo. Eh? Sente y'omukyala kasente ko kakutereka ka backup, omwami bw'ayavuwala tereka ka savings kako. Ate namwe abamu kuba muli mu relationships, ne muli babbi. Relationship gy'olimu n'omusajja wo omubba, Omubba, omusokoola, omulimba kino. What type of now nonsense is that?